Eno ye programu Jala. I can show you the world, shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, now when did you last let your heart decide? Za kaimba mukauli deka Love is Wicked by Break and Lace. Mukulikeyo mukaimba kombaniriza na tero nako olwa mande runako wa kukola noza muchimanyi nti Kampala sikutula kamba fena tuino kuimukiramu nitukola amanya gange nze Magi ana mbaniriza na temu kulikeyo na jimuyiti de bintu bigenze bitya bigenze bulungi subira nti bigenze bulungi bintu kwanga tegenze bulungi then bulala bijja kwa bitambula bulungi eno programu ujala ibera yo lwamande lwokubiri muno lwokuna samukaga nekitundu nga zinira zenyini nyini zentulide wano omu studio mbagala nyo bamikwano mwe bali kubeerayo mwe bali tusindikiranga messages mwe bali kutwagala na nze buli lunaku ndoza nfuna abantu abapya abeyunga ku mulamwa gwaffe abeyunga kuba abatweyunga ko okubeera mikwano jaffe wabula obuzabizitwa oyagala kutweyunga ko Facebook account ya fe eri ujala kukede TV want liking ate ma liking era tuleze message ku mulamogo gwenyini nyini tujja kuba tufuna ate tujja kuba tutesa nawe tujja kuba tufuna obubakabo ate tubisome tubuwereze ekwanga era nalyo likoleki libumanyi nsabange ndi direct ku mulamogo wa fe ogwa weekend Mumu gwafe ogwa weekend kugamba how to get a new love after divorce. Inza kwa nga tumaze ku divorcinga nga temwawo kanye ne ampeta olonsi sibuli sibantu bali mukwano. Ntino bagatiwa. Ntogera ku bantu muzadde abaana omu oba babiri ne mwawo kanye. Mwamaze okwawukana bintu kibyo yino okwegendereza. Ngogwa mukwano. Omulala obanga ofuna omwagalwa omulala biki byoyina okugenderako gwe mulamwa gwaffe gwe tuli nago wiiki eno ndoza singa mulamwa mugutegedde bintu ki bw'oba oyagala omanyi mu kusooka wayawukana n'oyo gw'owulira oyagala oluusi wayina ebintu by'otatuukiriza oluusi wayina ebintu byewali teweegendereza kubanga nti mwawukana tugwa mu nsobi ne tutazimanya Nekati nsobi ekizo yino okujjawo ate era omuntu ono ogenda mwetegereza otya obutagwa mu nsobi yemu gye wagwamu mu kusooka. Mbaagala nnyo ab'emikwano. Inda kuba nsooka mbaweeyo points nga bbiri ate ngende direct messages zaffe. Bw'oba onoonya omuntu oba nga oyina omuntu akuliko ng'akuweja weja akunoonya noonya wetegereza ebintu bino mumanga. Wetegereza okufaayo kwafaayo gy'oli. Mutunuulire bambi ng'owuliriza ebigambo bye. Wuliriza biki byayogera gy'oli. Omuntu ono mutuufu oba omuntu ono muyaye. Mutunuulire nnyo mu maaso nze nkozesanya amaaso gange bw'oba oyina ebigambo by'oŋŋamba. Bwe mba nnyimuse nga mbadde ntudde nawe manya nti muntu ono mulimba oba mutuufu. Amanda wasinga ndoza kibakozesa naye mumanye mutunulire uliza biki byagamba ekigambo kyagambye enkyana kittamu daladala bwe yabadde ayogera yabadde siriasi ku kintu ekyo kiyabaddeko omuntu atali siriasi taddamu biki byayogedde eggulu oba taddamu nakubuuza oba ayinza okuleka nga ina question ijja kubuuzisa naye enkyana atakola ki n'atagidda okufaayo eri abaana bo bw'omugamba nti oyina abaana babiri Naye nga tunamugamba abaana abo, kyenyinza okugamba mukyala munnange. Sooka olindeko mugamba abaana b'okola ki? Abaana b'olina. Sooka okirindeko nga tonnabakimugamba. Sooka omusooka omusome bw'omala omusoma nga mulina we mutuuse. Ddala ddala mutuuse mulaba nti muli mu mukwano guli ogwannamaddala. Sooka olyoke omugamba abaana bano. Naye bw'oba bamugambye reaction ye agenda ku reacting atya agenda kuba afanana atya ngomaze omugamba abaana bano boolina anaddamu n'akikubuuzaako nti abaana bali bameka taata waabwe ali luddawa mwayawukana lwaki
Mkunga inabia ya gala sweetheart. Tagenda kufayu kubuza, kudamu kubuza, nti mwaya ukana mutia, nedda. Na abana nze kutadamu bogirako. Ajia kula ganti. Aina gwaya gala gwe. Atena we guaba kwa gala. Aina wagendo kumu kwa gala kwe. Ngamazo kufuna chichicha kwa lachi. Chichicha ya gala. Achira kansume meseji emu. Ndabenu nucha agamba. Nyinda kusoka na Birungi Margaret. Birungi Margaret ya agamba. Techiwa chirunji kupapira mkwano kasta. Obango inayo mwana. Soko olumye buli. Akwese mbeleza. Omutufu ajja kulemera ku nsonga. Wow. Uwe bale kutesa Birungi mkwano. Chemba gamba bulicho muta kwa gala lemera ku nsonga. Oba mvumi. Sikigaa ati mvumi. Oba mkozo otia. Oba mwesiriza konga boya gala. Nga kwa gala. Ajia kunonya. Ese za luruwa. Yeta go kutuala obude. Obu malanga. Mwekanya. Ate nukusaba Katonda. Okumonya. Agafiri. Mwobude nga wekanya. Umuntu yoko ya gala. Leka kupapa. Sokolo oze. Ku kintu kiri kye wayitamu mu kusooka. Bumala kirowoozaako kijja kuleetera okuba nti okola ki? Ofuna kiki ky'okola kiki weetaaga topapa na musajja mulala gofunye. Kinyinza okunzika nakyo. Bakinyinza obbagamba, kinyinza okulemerako. Kwata mpola, akwata mpola, atuka wala, atakwagala. Ari kunonya nebo oli mulumya okutukawa saba mpumulemu ate nkomewo ngende mato kamba sule mbuyimba nga bulicho bawumutse ate obatambulire kumeme ndio ke nkomewo ngende mato I can show you the world.